Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugamba mtia kasubire muri bulungi. Allah abakume abakume abalokole Yesu yebazibwe. Buli omu nzikiriza yembasamu ekitiibwa kyammwe. Lwa tugenda kutunuulira omwezi nga mupya. Weddaabuluza otya okuyingira mu mwezi omupya? Toyingira mu mwezi mupya ng'oliko ekisiraani ky'omwezi omukadde. Ng'oliko manyo mwezi guba munene naku amakumi asatu si matono. Muganda wange mwannyinaze mama wange tatange eze nnaku ziba nnyingi. So oba oyise mu bintu bingi. Kati owejjako otya? Lino eddagala tuliko lennaku z'omwezi nga asatu oba asatu mu lumu. Epo ono alimu ennaku makumi asatu. Mukitegeera mikwano gyange. Epo alimu ennaku makumi asatu. Naye nga tunaba kuyingira mu mwezi guli nga lumu. Njagala okole eddagala lino nga ennaku z'omwezi asatu. Funa amazzi mu bucket oba mu bbaafu agawerako. Ofune ice sugar sukaali w'empeke. Waliwo ya complainings mbu nkozesa nnyo oluzungu. Naye bambi temunkwata bubi. Okozese sukaali ow'empeke. Sukaali w'empeke ice sugar cubes. Genda ku dduuka obuuze nti sukaali w'empeke omunene yaliwa. Bajja mukuwa. Woba omaliriza ofune honey original okuleka ono gwe batunda mu supermarkets. Funa sukaali cubes, sukaali w'empeke empeke musanvu, teeka mu mazzi. Funa ebijiiko bya honey, ebijiiko by'omubisi, ebijiiko musanvu, teeka mu mazzi ago. Oyina bikola kiro, woba maliriza amazzi ago galeke wabweru paka ku saawa 11 nga bukedde. Obukeesa olunaku luli olwa fasti. Amazzi ago oyina kuganaba ku saawa 11. Amazzi ago galeke wabweru ku saawa 11 ku 5 kwennyini oje ogende wabweru ogayingize munda oganabe. Naye nga tonaba kuganaba. Naba byoyagala mu mwezi ogwo. Sabirako byoyagala. Sabanga ogamba nti omwezi guno nga bwe guli mupya, nkowola ssente, bizinesi zange otambula obulungi, mbeere n'obuganzi, njagalibwe. Saba buli ky'oyagala, jjukira sukaali aleeta obwagazi ne hani aleeta obwagazi. Akawoowo buli muntu akutuukako aba akwagala. Mwebyo ebintu ebibiri. Ate amazzi galina amaanyi ag'enjawulo. Amazzi galeeta ekitangaala mu bulamu bwo. Bino ebintu bikole nga oli kuyingira mu mwezi omupya, bikole ku nnaku z'omwezi asatu oba asatu mu lumu. Mbaagala nnyo, assalamu alaikum.